Bwati minisawa Kampala aja timi nsakabanda wala visakisawa jaudi Kampala kagula mbutongo limpakazo mpire soke dedala ezaba na bali mbifobio mugoteko obebi ya kazi wako geto. Minister asose kubuza kubasambi bano umuli abalenzi nabo wala uva mutimu kumina mukage ze wandisi ziza mpaka ezina ambale ni nakwe satunga zitojira atendeleza idu senyonjo ulomu kisa kwatele deo avubuka ukuyamba kubaduka nyechi buka Kampala mkutumbule vitone biaba msai mtu ilani nebaza omkuru ya chileze chile chitu kubanti chitamu na Kampala mwami idu senyonjo kubanga chitamu na Kampala Kampala atingachisosiza mu Kampala era njya kumusaba akitwale ku other regions arime chikunya mu Kampala agende mu kono agende ekiso na Kampala metropolitan na Minisa Kabanda alazae abadukanya ekibuga Kampala we bayimiride n'okutekerateekera bavubuka abalina mu asirizi na dala bali mu bifo byo mu goteko jeno brigade ya jeno damya namuyisengo mu twali mu ghetto areas namise kusanda abiryo abawe alabe kifananyi kitulina wano era tujja kwongera okulaba nga tukwatagana n'abakulu bana bategese soka team tulabe nga ate twongera muko okulaba nga twongeramu abaana babere nga mifo ky'okwera redundant mu town kuba nategedde nti eno team eri under 17 n'abali above 17 gye balinga bali bati basobola okusamba omupiira so tujja kusaba n'abantu abayongera tupromotinga bayongera tusupportinga tubere nga tujja ebitone by'abaana omutima senyonjo gwayolesezza mu kusaba empaka zino minisita agamba nti n'abantu abala bandibadde nagwo okutaasa amabujje gano omwami ono bw'aba avuddewo asobole okubakubayo omuzannyo akukolera mu America atali kuba banabanga bakifolowinga kulabanga kitambula wanaddira taasanginga waliwo ekirungi ekisinzeeko wano yatandisewo empaka zino abaddewo ku kisaawe atangaziza kukyamwaliziza okuzitegeka n'okuteekera abamusayi muto ba Kampala ekitukozesa tournament eno kugezaako ku encouraging aba youth abatasobola kusasulira zi academy ezimu ne ba youth abaagala okuzannya akapiira naye nga tebalina platform gye bakozesa okusobola okukola okuzannya akapiira twasalawo nti tuteekewo tournament eno yabwerere si yakusasulira netu mobilizing abantu abayinza okutuyambako enkola enegobererwa mpaka zino nayo agibudde banamuwulire mu kuggulawo empaka zino tulina ebibinja bina nti buli ttiimu z'abawala zirina ebibinja bibiri ttiimu z'abala zirina ebibinja bibiri buli kibinja kirimu ttiimu nnya bwemuzanya maachi zosatu leero n'enkya wetukira ku saturday olweggulo tuba tuzanya semifinals ku sande naye twali tusabye honorable akomewo okuofficiatinga final games ez'abalenzi n'abawala Sunday saa bili zo kumacha. Abana banje batayayiza ku nguudo zo mu Kampala. Ngabamu tebasobola kwegatta ku matendekero ga mpira. Olw'engeri gye balina obuzibu bw'ensimbi ez'okwewandisa. James Manja, TTV, Amasokuru.